mukawulidde wanji mukawulidde namanya mugamanyi mwagala gategeera ojja kugabuuza neibawo wanji tagamanyi Kati bino byogamba
naye bw'oba oyambadde amaanyi ag'omwoyo omutukuvu omalako oteekwa buteekwa kuzaala osanga oba oliawo Mariyamu naye yandiruddewo okuzaala newankubadde nga yandifumbiddwa naye osanga naye yandiruddewo okuzaala nga muganda we Elizabeth bwe yalwawo kubanga Bayibuli egamba nti Mariyamu yafumbirwa maamini Elizabeth yafumbirwa ng'akyali mwala muto ne bafumbirwa nga bato omwana n'abula osanga ne Mariyamu embeera y'emu yandibadde emutomera naye malayika yamugamba nti olw'amaanyi ago agoye ali waggulu ennyo ogenda kuzaala era ekyo ekirizaalibwa kigenda kubeera kitukuvu mwana wa Katonda kitegeeza bw'oyambala amaanyi wabeerawo ekizaalibwa ate ekizaalibwa kiwangula ekizaalibwa kinywera tosobola kugamba nti ogenda kuzimba mayumba na maanyi go tekisoboka wabula ogenda kuzimba ennyumba olw'ekisa kya Katonda olw'amaanyi ag'omwoyo omutukuvu olw'amaanyi agoye ali waggulu ennyo agatalemererwa kati kyekino kyekugamba nti mu mwaka guno guno gutandise guno Bayibuli egamba nti aw'amaanyi abasirika hawa amaanyi abasirika osanga Mariyamu yandizirikidde mu fumbo nga teri mwana bananga obugumba buzirisa maama obugumba buzirisa okumanya buzirisa Elizabeth bwe yatuka okuzaala bwe yatuka okufuna omwana yekweka n'okwekweka ng'agamba kireka sikito ate ye Zaakaliya yawakana yagamba malayika n'amugamba ekyo ky'oyogedde sikituufu tekisoboka ekyo tekisoboka naye bassebo ne bannyabo Bayibuli egamba nti eri abantu tekisoboka naye eri Katonda byonna biyinzika mu linnya lya Yesu olw'amaanyi agoye ali waggulu ennyo ogenda kuwangula olw'amaanyi agoye ali waggulu ennyo ogenda kuzimba olw'amaanyi agoyo ali waggulu ennyo ogenda kufuna omulimu olw'amaanyi agoyo ali waggulu ennyo ogenda kufumbirwa olw'amaanyi agoyo ali waggulu ennyo ogenda kuyitawo waliwo byogere waliwo ebigenda okuzaalibwa waliwo ebigenda okuzaalibwa nga si magezi go nga si maanyi go wabula olw'amaanyi agoya tagenda kuganya kuzirika kati leka tusome Bayibuli soma Bayibuli ikula Isaya esula ya 45 kire ku nyiri olwange omusanvu egamba bweti ekikwogeza ki Yakobo gwe Yakobo n'ogamba gwe Isirayiri nti ekkubo lyange likwekeddwa Mukama n'omusango gwange guyise ku Katonda wange tuluddemu mpozi bakuyitani erinnya wange nga tugenda kusoma bulungi awo gwe teweeraba waawo era okyalabawo Yakobo Yakobo yaliwo omulembe gwe ne gukola ki ne gugwawo kati gwoliwo era okyalabawo Yakobo kati soma bulungi agambye nti ekikwogeza kigwe tegi n'ogamba gwe word of salvation nti ekkubo lyange likwekeddwa Mukama n'omusango gwange guyise ku Katonda guyise ku Katonda wange n'agamba nti tonnamanya tonnawulira Katonda atagwawo Mukama omutonzi w'enkomero y'ensi talizirika tazirika ensonga lwaki togenda kuzirika kubanga eyatonda eggulu n'ensi tazirika ayogera bw'ati mu Malaki nti mwe batabani ba Yakobo ne muwala ba Yakobo kyemuva temuli mali bwawo kubanga nze sijjulukuka agamba kyetuva tetumali bwawo kubanga ye tajjulukuka Katonda affe tajjulukuka Katonda waffe tazirika waliwo kyolina okumanya mu bwongo nti emyaka giri newankubadde nga gikubadde mibi guno omwaka gugenda kuba mulungi mu linnya lya Yesu kwolwa Katonda agambye nti aw'amaanyi abazirika mbeera ki ebadde ekuzirisa obwavu buzirisa
Mama. Hey. Oh, what was it? And what does it? Obugumba populeke. Kubanga ate bobubinyu. Obugumba kumanya buluma. Buluma n'abagagga. Ngaina byonna naye nga teri mwana. Kubanga nyinza ogamba nti ate obwavu buzirisa. Buyinza okuzirisa abagagga. Obwavu. Obwavu buyina kilasi gye buzirisa. Ng'abalala bali mu mpate nga gwe oli mu mirambo. Okiwulira endwadde ezirisa bw'osoma mu Yokaana ndoza Yokaana essula ya kutaano mwalimu omusajja Bayibuli egamba nti Yesu n'ayambuka yali agenda mu Yerusalemi waliyo embaga era yali muyite mu Yerusalemi ku mbaga yali muyite naye bwe yajjukira nga waliwo abali ku kidiba ky'eseruwamu abazirika n'asalawo n'agamba embaga kangireke n'asalawo n'agamba kaŋŋende ku kidiba kwaliko omusajja nga yakalwalira emyaka asatu mu meka mu munaana teebereze waliwo abatannabaana kuweza myaka asatu mu munaana naye endwadde yazirisa omusajja okumala emyaka asatu mu munaana n'atuuka n'obwongo ne bwesiimulamu ebyokuwona n'abivaako n'agamba kambeere wano abo baali bakoowa dda abantu bakoowa banange abantu bakoowa kati olaba ajjukira musumba katongole watuwana enjiri n'ogamba nti landiroodi yakoowa n'agamba katongole oyise emirundi emeka n'amala n'amugamba omanyi nti ekibuga kigaana yali akooye omwezi ogusooka omwezi ogusooka neweewozaako omwezi ogwokubiri n'osindikayo omukyala olwoba tokyatuuka ogwokusatu maama oyitira eno nga ye ayitira eno mwegoba bwegoba landiroodi kyava ajja n'akubatteko akajji ne kagweri nagamba ekibuga okimanyi nti kigaana namugamba owulidde bwe ekibuga kiriko bannannyini kyo bamu akafaananyi statement ezizirisa ezifaanagana bwe zityo bagikugamba nga ne mukyala w'atudde wali awulira n'abaana bawulira omuntu gwe badde balinamu essuubi nga bagamba our dad naye nga bamugamba ekibuga kikulemye kati bali bagamba batya kubanga taata waabwe kiba kimulemye abamugoberera bakola batya kubanga father is the head of the family bw'abanga father the head of the family alemeddwa ekibuga kigaanye abaana bakola batya mikwano gyabwe bagenda gireka emasomero ge badde basomera bagenda gavaako bye babadde balaba kibuga bakubamu akafaananyi kati life egenda kubeera etya laba abaana abato we bazirika omyamu ebintu alina buli omu endaba gyabirabamu Sawulo yalaba nga Goliyasi ligulumidde Dawudi ng'agamba ono mutemeko mutwe ono mumazi Dawudi yalaba nga mufu Goliyasi nga mufu nga Sawulo alaba ensajja eryalwana edda kati kyegambire nti tewukkirizanga bakulabire weerabire bw'olugwamu oba olugudde mu kululwo at your own risk naye nga weerabire kubanga tetwagala bino ya tafa kajonda takebe
nyo be balabide ngamba sigamba bachala buka baba labira poloti ne baba tomeza noge na nosa nola atoba akwange ya jinda bila akwe ya jinda ninge poloti elikenka yana elikenka yana ne bakutomeza no kule mpego abamu baba labira ne nga uli ayagala kuli ako na ye ayagala achimanyi elandi ye elikenka yana achimanyi moto keyo sindu funa ina ajikulabira ochitegi kati enabzo mchita mtia bagamba kwebusa kati omoyo mtu kuva kubusi nze ngambo moyo wa mukama kubusi ole meddu kwa kobola masa gomoyo bwolabo omulenzi akugambye akwagala genda mu maso ga Katonda mugambe mukama iwe mutufu oba ye mutufu oba nedda Katonda ayogere nawe omwoyo mutukuvu mufule mukwano kwo omwoyo wa mukama ayogera omwoyo wa mukama ayogera yayogerera mu mukama fe Yesu Kristo n'alaba nga mu kifo ky'okugenda ku mbaga ayina genda kutaasa musajja oli buno mufula omwoyo mutukuvu n'omufuula mukwano gwo agenda kulaba agenda kuyingira mu nsonga zo agenda kulaba ebikutawanya agenda kisolovinga omwoyo mutukuvu leka abere mukwano gwo tudeyo mu Bayibuli oyagala omukulu gw'enjawulo gubeere n'ebijjukizo mu nnyumba yo kankwanjulire Backing Montage Photo Studio fe bakafulumu kkuba ebifaananyi n'okukola vidiyo olina wedding birthday party kukyala nika baby shower photoshoot oba music shoot na buli kimu kyonna ky'oyagala fe tusobola okuwa ebijjukizo ebirungi eri ebirooto byo ate nno mwana wattu ku ssente ez'omuntu wa bulijjo tusange bonnankulabi ku bitaala ku Prime Tower Level 3 Room D04 okumanya ebisingawo tukubire ku nnamba zino noti 7 2 1 4 5 oba noti 7 5 5 3 1 3 1 oba noti 7 7 7 noti 2 3 4 5 King Montage Photo Studio fitu sobolo kuwa ebijjukizo ebirungi ate nno mwana wattu ku ssente ez'omuntu wa bulijjo.